olunaku olweggulo nga mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa bannamawulire bamwokya akajujijuji w'ebibuuzo mwajjiddemu n'ekya mwana muwala Olivia Lutaya. Era ennyanukula gye yakyanukudde mwenna nkiwamu amuwulidde ng'atamwattamwa nga yeefuula atalina kyamanyi. Era olwamugambye nti Olivia Lutaya ali mu General Court Marshal, omwami ono yavuddeyo n'agamba nti General Court Marshal etera kubeeramu bayeekera oba abantu abalina akakwate ku bikolobero ebiri ku ggwanga. Ono yayongeddeko n'alambulula nti Olivia Lutaya ekimu ku byamuleetera okukwatibwa naye ng'omuntu takimanyi. Era wano we yagambye nti bannamawulire bamalenga kukola deep investigation ate bannaba kubeera nga batebolinga question yonna gy'ali. Kyannaku nti eggwanga Uganda likyeyongera okutambula ne mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa nga bw'ati bwa behavinga. Kyagala okutulaga nti ebigambo bye yayogera luli nti gurupu ya Kyagulanyi ngenda kugimalawo abyerabidde. Kyagala okutugamba nti abantu be yavaayo n'alangira era nti bahuligan era ng'ali mu katambi n'agamba nti buli muntu yenna ajja kukwatibwa era ajja vunaanibwa abyerabidde. Omwami ono kyagala otugamba nti bwe yavaayo n'agamba nti abaakwatibwa ne batwalibwa mu General Court Marshal olw'okwambala ebyambalo ebifaanagana n'ebyamagye, Olivia Lutaya teyali omu ku bo. Kubanga omwami ono ye kennyini yayimirira ku mukutu ogwa terefayina era kwe yabadde n'agamba nti buli muntu yenna yabadde n'akakofiira yakwatibwa era abo bavunaanibwa mu kkooti y'amagye. Naye mu bintu bye yatusomedde olw'olunaku olweggulo era mu bye yatunnyonnyodde ku bantu abalina okubeera mu General Court Marshal, wallahi nga tewali pointi yonna ereetera Olivia Lutaya n'abantu abalala abali ku lukalala olwo okubeera nga batwalibwa mu General Court Marshal, kubanga tebalina kakwate konna ku UPDF, tebalina kakwate ku jje lyonna oba ku kitongole kyonna ekyamagye ekiri mu ggwanga lya Uganda. Abaganda bagabyerabirwa mugambi ffe tuliwo okubeera nga tukomyawo obutambi n'ebigambo ebyayogerwanga edda omwami ono era tubimugambe ng'abijjukire. Tutegedde ebigambo byayogera nti gurupu ya Kyagulanyi ajja kugimalawo nti kati olwaleero ali mu kubiteeka mu nkola oba mu kubiimplimentinga. Gavumenti yeno eyina pulobulemu emu nti eyina okutya kungi eri abantu abavaayo okwogera ebituufu ku yo. Naddala ng'ebituufu ebyo ebyogerwako biriko obukakafu oba giyite backup. Nga 18 ne 19 November abantu abattibwa oba abaafa battibwa ku biragiro kankuyite na kutirimbulwa battirimbulwa ku biragiro bya mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa. Omwami ono yavaayo ne yeewaana era ne yeetenda. Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yakubwa mu 2018 mu Arua era omwami ono yavaayo n'ayimirira ku terefayina ne yeewaana ne yeetenda. Buli kikolobero kyonna ekikoleddwa waliwo n'omukubi w'ebikonde eyattibwa yali w'amaanyi yali prominent eyali amanyikiddwa nga Zebra mumujjukira bulungi. Oyo bwe yattibwa mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa yakonfaminga nti ab'ebitongole ebyo ebyokwerinda be baali bamutemudde era be baali baagala okumuwamba mu motoka ekika kya drone. Kati olwaleero bwe tuvaayo ne tuleeta proof on table nti Olivia Lutaya n'abalala bavunaanibwa kubeera nti beetaba mu byobufuzi oba n'okuwagira Robert Kyagulanyi Bobi Wine, mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa n'atugamba nti bateekwa okuba balina ebirala ebibavunaanwa okujjako ng'abitulambululidde n'atubuulira nti bye bino. Kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti abaana abo tewali mulala abaggalidde, ye kennyini y'abaggalidde. Kubanga ye kennyini ye kkooti ya Uganda era mwategeerako n'ebiwandiiko bye yawandiika oba ebbaluwa gye yawandiikira Chief Judge Owinyi Dollo ng'amugamba ku ttaka lya Old Kampala. Yakulaga nti nno ye kigambo kye kyenkomeredde nti ne bw'onaddukira mu kkooti ya wa ye kennyini ye kkooti ye final man. Obubbi bw'ettaka bwonna obubadde nga butambula mu ggwanga era bwonna bubadde bukwoleka lwatu nti bw'otambula n'otuuka mu kkooti tobeera wiina ne bw'obanga gwe nannyini ttaka eryo ne bw'obanga olina obutitimbe n'obutitimbe bw'abanga alinamu omukono. Afuga mu buli ango, yafuga mu judiciary,
yafuga ne mu bumenyi bw'amateeka kubeera ya commanding anti oyo mu evictinge oyo atiwe oyo mu mujeewo ono mu mugalire eno ono mu mukole bwe muti kakati fe wetuba tubanje olwaleero abantu baffe abakwatibwa tetuyina muntu mulala gwe tugenda kubabanja tutandikira oku mutwe omukulu kubanga ekyennyanja kivunda mutwe ebitundu ebirane biryoka bigoberera kati omutwe omukulu olwaleero fegwe tulaba era gwe tumanyi ye mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga tuyimirira ku bwino gwe yatulaga nti nga 18 ne 19 November ye yatoa oda kuba bino yabyogera mu katambi ate okwonoona buli kimu ne mu 2018 yavayo ne yetenda ng'abantu be ab'ebitongole ebyebyokwerinda bye bakubye Bobi Wine sarare agaba amukubye bulungi ng'amateeka bwe galagira era n'abatenda nnyo baba kubeera ng'abantu abo tebaali mu bifaananyi oba butambi yali badde abawane rank actual abaakuba Bobi Wine yabawa ranka kubanga temwabalabako mu butambi naye bano abaakola effujjo ku mulundi guno 18th ne 19th November yali badde abawa ranka naye tetwabalaba mu butambi mu bifaananyi bonga bo kuba baali beebikkiridde olw'ebikolobero ebingi bye baali nga bagenda okukola njagala okubagamba mmwe abakulu abakolagana ne NRM nti akammwe kalabika kaweddemu kubanga obudde bwandibanga buweddeyo mwe bino byonna biriwo olwaleero n'ennyanukula mukama wammwe gy'ayanukula kaalibadde kabonero akabalaga nti nno obudde buweddeyo takyayina kyayogera kipya buli kimu kyonna akyogedde ate nga bannayuganda bakoowu n'abagambye abannayuganda bwe bafunira obuvumu obumuŋŋoola ekintu kitabangawo morova abavubuka ate nga bali mu kifo ekiri enclosed nga balina n'obukakafu mu mitwe gyabwe nti bw'aba ayagadde kubakwata abakwata naye ne balaga obuvumu ne batatya ne bateetiiririra kabonero akakulaga nti bakoowu ebitagambika era nga waliwo n'ebibi ebigenda okkira ku ekyo ebikyajja olwaleero bakyaŋŋoola mu ŋŋoole mulaba obucupa bwe bakuba abayimbi olwaleero bwandituukako ku konvoyi ya Tibuhaburwa obucupa obwe bakuba abayimbi ye ku luno yandikuba bukubu amayinja alwagoberera omukululo gwa Gaddafi kuba bw'anattira abantu mu public domain ekiba kigenda okuddiira mu kimanyi jukira amawanga gaali badde gamu defending oba gaali badde gamununula already tegamuliiko galina abalabe yagafuula balabe gyali njogera ku mawanga nga America, UK, Canada naye naddala America ne UK gegabadde gatera omubeereramu militarile ebadde nga America kati olwaleero yajejjako ne yedda nadda ku Russia ate nga bonna mu kimanyi bulungi nnyo nti Russia talima kambugu ne liri eggwanga kati yeri akolagana nalyo olutalo runo lugenda kuva ku leve ya Uganda oba Bobi Wine ne Tibuhaburwa ludde ku leve ya Russia na America awo mujja kumbulira ekigenda okuddako tetugamba nti twagala emirerembe naye ate mwe mujje wakulira mu abakulu abali mu government twagala abantu baffe kintu kitono nnyo bwabanga avunaanibwa aletebwe mu kkooti mu musalira amanye nti myaka gy'etaano oba ebiri gyagenda omumalayo gigweko dhani okumuubanga buli lunaku kwalimanda naye nga temumubulira ddirwa agenda kubeera ng'avaayo ekyo kye tutayagala era kye tulwana abaana abaakwatibwa ne baggalibwa baliko abaabwe era omuwala yamukubye question yenna n'atwakala n'atunula bingi biridde therefore eyo pressure tennaba mukyali ku ya international community ne pressure genda okujja ku ground ajja kugifiringa believe me bye bamuŋŋoola ekkololo byali bitono ekibi ekikira ku ekyo kijja ekyo mbabuulidde abankuumire tutambudde ne Shei Ashraf omulombi w'eddua ng'ono akola ku bintu eby'enjawulo eriggwa ly'e Uganda n'awali ebweru w'eggwanga munoonyeko ojja kufunawo enjawulo anytime from now mugenda kuwulira abantu nga baprotesting naye mulindiire ekijja mbaagala nnyo tudigane mu video eddako mpere bulungi mweramu.